kiki kyabadde yafunye accident badde bagenda luwero kuyimba ogedde naye alipakudde saakulinaubaleaogedde naye nayogedde naye lwaggulu nangamamaagenda kujja kukwaterako sente kumakya nnyo nnyo naye era komawo nayegenda mbaterako sente kumakya nnyo mbadde bize naye nkomawo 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 era enkya mwana wagisimulabyeko ankwatesenange kikimutimye andwadde nnyo ndwadde nnyo ndwadde nnyo fene enyumba okataata we yawulidde nawulira ku CBS nga boogera naŋŋamba wuliriza bino nampita aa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 
okyamira kalagi we muviiramu nemuwetera ekyabakadde waliwo stage awo ya boda boda ogenda ekyampis bayitawo namaŋaŋa wamulimanyaanya lawule wamulimanyaanya kyabakadde stage wemuwetera mugenda namaŋaŋa wamulimanyaanya lawule namubadde owuliriza radio CBS taata yabadde awuliriza nawulira nagamba wuliriza bino owuliriza bino omwana afunya accident naye ali bubi nnyo tategeera naye akadde avuga abamu bafiiriddemu nakitalofunyaka wowo kwata teddamu kwata vidiyo kwata bifaananyi empanja awo kugundi St. Stephen eri wano naye eri bayita midfield naye ng'omwana bamuyita salia bawe enamba yange bawe enamba yange nagikuwadde naawe 0752 yange omuwe enamba yange oyo administress omugambe neya dokita taata wa salimu agirina agikubeko amutegeeze taata wa salimu yategeze Thank you.
Madame Jo, I'm going to go to the house.